Hey, our lovely viewers, mwebale nnyo, mwebalire ddala okubanga mwekumide ku Youth Experience, mwebale kunjagala, mwebale ku subscribinga, gwatanaba ku subscribinga, osuwa back to school, tuli ku episode 2. Onako olwaleero nkyazizaako omukyala, episode 3. Nze kennyini na ira. Okay. Episode 3 mbadde nerabidde. Omukyala tumuleese nate, yatukalakatako ka omu fashion, so tumuleese. Ayongero tubulira ku kiki yakola mu somero bya waliyo biki mu somero lyawe kubanga twanyumiza nga tunyumya ku somero lyaffe kuba gye twasomera kati njagala ntambule muntu ku muntu nga mubuuza biki bye yakola mu secondary ye mu primary ye mu university ye biki bye twayogeddeko nga yabikola. So guys, welcome. Hello. Thank you so much. Hello. Je vais vous montrer un peu de temps. Je vais vous montrer Youth Experience. Who am I? Thank you. Balabi ba Youth Experience balamusiza ko mwe na balabi ba Youth Experience mwe bali kubera nga mujje kunira ko mwe bali ku subscribe na thank you for watching who comments to bulaba. Thank you guys. Na balabi mwe banja slayer but thank God we are working on it and we are planning. Yes, so keep calm, keep watching, subscribe. Mushala mmedisa. Oyiya cho manyo wongo bumwesero ono. Kiki cho yiyiza sera. Oyagala kola ki? Njiya bwa oyagala kunziba ki? Njagala osikuba. Njagala tutwebe. Kubanga nkubonziba. Nkubonziba. What is back to school? Back to school it is a term to relate someone ebyaliwo ku somero. Oh my goodness, my primary, my secondary. Any, as long as back to school, because right now to chasoma. This is adult learning. Yes. Adult learning. Paka kuhulida bobi. Na inga chenzi jukida. What I remember when I ntandiko kusoma. Bantwala. Walo somewa balita Hilltop Primary School. So try to soma ni brother and he's called Roger. Twaina that guy. Iba mitanga kadu. May he so rest in peace. Yatuvuganga kagari. Kagari. Kagari yako nga batu gama mkola magulu mgagazie muti. Tote kagere mumpaji. Nzene brother inga magulu tugakola tuti. Kakati nze njii ya kakati yunga manero achaba zade batu gamba tukole tuti. Nze ngena gena ndindi. Mpaji za salama gulwela nze nine nkobu wano kakongo vule. Eto sija kuchela ya muna sari yange. Chilala, we used to sing those nursery theme songs. Ozimani. Na henga masomero agebe iga imbabulala. Na faba primary tu. Aba masomero gala istu imbabulala. Mwishiteke. Obwi, akwa si chabu juki. Laba inza kayimba kali kantabula na kakayiga kati winega wiya, you know, we yanga wiya amenu Uganda amachingalo kati na kayiga biga singing and dancing twakayimba nganti nga tuna machinga na yesa abana beno muchalunga mukwano bitwogera bilala nyo nga bya ukalamu ne kubana babagaga abasomera masomero gebe but teachers of then chalinga chichingo mana Rachel to me is the exact word, the real word. Namanya pronunciation then namanya gejo chimba. Mwakolanga pi inga mweyambu de. Darun. Atenze nonela bidango kwa mbala inge mpali. Atenze mama wange yanku bido butambala mpali. Choka. Renje la bide. Mwabayo ni pi. Nga baku ambula o wango sigala muka inifo. Ngele wa inakuni ambula. Nga buswa. Buswa. Nze nabona ila kusomera wana. Ne primary, umuntu yandizeyo ko mu primary banaye. Ne nvaamu, ogizibanga obalaga, wati nali nsoma bulungi mu primary. Ne bantwala mu somero ddala abaali bayita Takajunge Public School y'eyo Busense. Nasomerayo mwaka gumu ne bantwala ku St. Gemma. Kati St. Gemma, iri wali kaabo okuyita Catholic School, Singo.
twasomanga omujiji gumaka minasomera omujiji naye kyeseera bira ku mujiji ebiseera ebyo omujiji twasomanga gwa myaka emeka ebiri kati tusoma omwaka ogusooka saagumalaako kati baba babala abagenda okusoma babatikkira abasoma ogw'okubiri nenva mu layini y'abasoma ogusooka nengenda mu yagw'okubiri bagaba bigezo nengenda okimanyi bambala nga tebafudde nayo nti nva mujiji muto bambala era nenkola ebigezo nze obuyaaye kuva dda kuva buto bana kati nengenda mu mujiji omukulu nensoma nenkola ebigezo nze omujiji nagusomera omwaka gumu era be nali nsoma nabo nembalekayo naye nga kiki babofu babofu naye kati kambuzi abaana babofu aba babanga ku ssomero bakikolanga batya naye munanga ababofu balaba abesaawo eno be balina ssente be bagagga naye bano abaali bannakapanki simanya drama club simanya interactive abawriters club nalimanyi bagenda kukola atalas nga bawandiika obutabo abo abaana by then abo abaali ababofu they are rich naye bano abaali bannakapanki tetumanyi na gye bali simanya owulira mbu alina akaduuka wano kugamba ngaolabira ddala kye yali tekimusuubira twabasuubira okubanga be bashiba beba MC beba kola ku radio nze waliwo omwana yanshokinga nnyo by the way she's married and very happily married alina oba two kids naye yali mulala okusomera nga tetumusuubiramu ekyo nze oli omwana nalimanyi agenda kubeera gundi muyimbi nga mmanyi ye shiba kati ebintu simanyi bulaki bwe tukula bikyuka kyesiri erabira mu secondary nze nabbuto ffe bino ebindala zibawe muyita baani ffe twabiyitanga nabbuto kusomera bye tuyita bosa ebyo omanyi nze nasomera mu single schools by the way so twaziyitanga nabbuto ate single schools zirina otunnya zituuma bannange tulina slangs era abaana beebulinda akimanyi kwe muli mulaba twalina slangs nabbuto ife obusuwani nga tuba nabwe buti butini naye nga single school twandigambye nti oba kali waliwo abalenzi ntimwetega naye kabakulikati ne bakutyako oluwunga nekutyako otujanjalo ebirungo nze nali madamu birungo ngambeera ne tomato sosi ekipooli royiko oba kiki nze nayagalanga ebintu ebirungi mukwano ekipooli tekiva wuwo definitely blue band nze ngaobuti obanga obeera mu blue band kati simanyi nsonga lwaki twabanga n'obusowani obuti mwalimu abaana basinga abo nze nina ekintu kye mwali mwewa dignity nga mugiyita digi my sister Sarah yali asomera ku nalinnya naye nga alina embeera naye nga tuba styled up ekyo tekyerabira era omwana wa singa atamanyi kwambala oba tewasomera mu singo tubeera styled up tubeera updated tukola ebintu bingi mukazi senior phone gimaliriza bantwala awa Masaka Sege gye nasomera HS. Nali njagala nakubuuza oli product ya Masaka Sege. Bulungi nnyo lyeddalu eryo. Lyeddalu naye mukwano munyumiza. Tugenda mu mixed tujja eri amaalo ga singo nga anze nayina digi. Bane nayina digi za bana banintumye na dignity mu HS. Enkuba yatonya. Nze bane nanyula high school. Enkuba yatonya. Abaana ba singo nga badduka abawala amabeere gasi. Nga badduka bagenda osoma. Mukwano nasigala ntambula nga saagala balenzi bandabe nga nziruka wangi maama natambula okuva ku ddoomu mpaka gye nsomera nga sidduse ani gwe balaba nga nziruka wangi maama mukwano yankuba nenzigwerako abaana ne bampa erinnya lya dignity ku seeke nze bane naleeta amalala ga singo era buli omu yandaba nago yo mwana kati product ya singo abaana ba singo balala tuli balalamu ngaaba kati omukyere twagwita nga nsubi ku seeke kati ngaabana aba n'ebibaketi naye nze nga kati oba bafunde kawunga nayo kutagwe ne maga mazi kuta kati wala kyekikuliza kusoma ine gena ja mubiri nsandra hey. Kati ola kagwe mu wale yabanga kusomero ngo yine ekintu buli kintu kyo kiri different unique aka flask ka kanja ulo handbag yanja ulo uniform yange yanja ulo buli kimu kyabanga kyanja ulo era nze ane ari nabango bawe nabwo bi nakola ekintu nabwo nakola ekintu Masaka Sege tetera goba tetera goba nenkutu bampa ekibonerezo kya mboka asatu neŋŋaana neŋŋama ŋŋaani giba mwana gwe nze bangoba sokombulira ekyango ekyakugobya ku Sege ekyangobya ku Sege nga teacher ajja ayogera oba biki oba yali atuwadde exercise ki nga nze neekalakaasa mpandiika ekipapula nkitimba ku noticeboard kati nga handwriting yange jjukira nali common ate nga mbeera nkomplaininga nnyo mu stream yaffe kati ne bajja nga banoonya nannyini handwriting mukwano ne bangwako ne bakugoba ticha nangamba ngenda kukuba emigga asatu
kujja kudamu kumanyi neze mboko twazibira mukwano nabula tajukira seka abana banji kusobola okubula ne wekwe nembula nga lwajjo okusomesa sibamu nga lwajjo okusomesa sibamu kati naninda wanonga tujayo report era yajiwamba kati nagenda mu staff room nensoba nenziba report yange kati bwe najibba nensitula bintu byange nayina epakinze da shrimp paka waka kati bwe natuuka waka nekanpoga ibyo byagenda ki ne ngamba daddy munnange essomero lya seeka abaana bangi tetufuna budde bwa kusoma bitabo nze era essomero lintamye njiya nejjukira taata wange yanzaala atammanyi bulungi n'agamba muwala wange talina magezi agugala basomero nti bbi yagenda bugenzi n'abuuza ku ssomero nti omwana waati ne bwati yakoze eki ne bamugambira emisango gye nakoze naye yasirika n'agamba kati ku ddalu lyayina kamutwali ku ssomero lyebayita St John's liri wali kaabwoko by then lyali lyebongo nga mukazi mukambwe ngaera buli mwana omulalu gye bakola ki gye bamutwala naye era mukwano olwo mukazi ovaawo ku ssomero nze omukubaakulira strike omwaka gu era I'm still wondering najjawo obukakamu bannange nayina eddalu ate nga ndi silent baana oteekawo emikono ne bagitema ng'owakana nti sinze yakikoze naye nga ndi muzzi wa misango nali silent baana but bibeerawo kale nga bya ssomero naye ekitala kyenzijukira mu primary my first term in boarding section essomero eyo lyali opposite n'erya maama wa form 2 naye mukwano nga waliwo akaduuka emabbali walinga neewola nga neewola jjukira kati kale ffe tuli famous ku kyalo kale by then daddy wange yali chief ngera bagamba ugaye wa chief sebandeke biki ne kati kaawo tumiddeko nyo daddy wange so nga ngenda wali ne neewola obugaati nga buli enjala w'ennuma nga ngenda maama Sandra yangambye bampoleyo obugaati bwali taanoli ku primary ye wajjanga w'amagezi age ngera mami agenda okujja ku ssomero nga bamugamba bakubanja nagamba ati ziti ng'edduuka lya wali nti omwana anona ebyokulya baba bitanze emigo saddamukwewola omanyi omuzadde omusula mu bajeti y'15 ebiseera ebyo my dear kyolina omumanya nekano kasho kalungi nnyo ka back to school katujukiza nnyo that life I really miss my secondary life banentumiddeko nyo ba ogiz bange CKS Queens tuyina WhatsApp group mbatumiddeko nyo ba switi hati then nentumirako bakwano bange bamasaka seeke nawo mkyabalina bakyali bange nze sisuula mikwano ate oyinza obasula nga wali sile queen okubadda Sandra nensumirako aba St John's tuyina group WhatsApp group mbatumiddeko nyo ba dia bange and then nentumirako abaawo abala mayina somera mangi agaba primary aba calment ya mbatumiddeko nnyo bangi kyemmanyi ekirala kyesinnakunyumiza anti twali musingo nga bwe tuba tugenda kukola rivers part oba sosh tugenda n'abaana baki aba boys kati senior 4 nga mwambala biki kati ng'okufuna date tujja mu gaso anti twakoleranga mba boys ng'olumu bajje waffe oba netugende waabo nga tusuula engatto muteekaawo engatto n'osigazaako emu kati omulenzi alonda engatto yo yaba prom yes tokyusa okubako nga mukanyiza n'owooli ne muswitchinga bwetwaanti kati kyetwakolanga nga twewereza obusaiti ng'engatto yo ekuba ekifaananyi n'ogimuweereza mu envelope n'omugamba eyo yengatto gyengenda okwambala abanga gyaliwo obanga boyfriend whatsoever ng'omugamba mekiwa olonda eyo engatto kati babeera ali nga bazirwanira kati oba kale wekira kiganye kyonna kyekirine nga twakolangaako akabadi ng'onoonya omuwala aina engatto ng'omugyayo bulungi sindaleera ng'otwala sindaleera n'ebyanyumanga mwana gwe baana bamisinga those days era ebyakati akuba ebyakati bya sente oba toyina sente nalabya baana elite nyonyi range rover omwana w'omunaku baana mmwe mukole sente abaana bammwe beeyagale make money ate olwo olunaku luli lumu teluddamu lubanga mbaga okitegera so you guys mukole sente abaana bammwe bayagale tebikyali bira ebyaffe bedda ebitetee nga twambala by'esatu kitundu omwana akola dresi yamutwalaaga mukwano nga ne ticha tagirina mwana gwe njagala genda ku shooting onsanze ndi ku set era ngenda kukuleka ogenda shooting naye njagala okukatiriza ensonga y'obusaiti
banange tewandikira ngabusaiti banange tsavanga mbusaiti anti ngatudating abana ba sentence okitegedde site kasa ne wenage na mu mixed school nzenge okuweleza obubaluwa Mbako. Mamusanga. Thank you for watching my youth experience. Thank you for watching Back to School. Omuchala bade Sandra Melissa mchizimbe chafe. Eranga. Tumusibudde tutyo. Don't forget to subscribe. No quitting ku notification bell. Sagala episode 4. Kuyiteko mweraba.